Olunaku lwaleero balutaaya baweza emyaka 8 mu bufumbo bwabwe obutukuvu. Happy Anniversary the Lutaayas. Ngenda kubanga nkutuusaako emboozi yaabwe, engeri gye baasisinkana, gye baatandikamu omukwano gwabwe. Mpozzi nkubuulireko katono ne ku bulamu bwa Irene Namatovu. Oluvannyuma nnyo nja kubanga nkuleetera obwa Lutaaya, Geoffrey Lutaaya, the honorable. Kwaniriza nnyo Colox Extra Celebrity Gospel. Subscribe, like, share and comment. Yamayodde okusubscribinga, kwebaza munnange abadde tannaba subscribe, ate tewerabira okuba ng'onyiga notification bell obeerenga notified buli nteekayo emboozi ya celebo, obeerenga ng'omu ku basooka okugiraba. Ekirala tewerabira commentinga wansi celebo ki gweyagala tubeere nga tukuleetera obulamu bwe n'ebyomukwatako byonna. Omukyala Irene Namatovu, mukyala muzadde, mpozi tumwongerako n'erya Lutaaya, mukyala muzadde, maama w'abaana bana nga alinamu omulenzi omu, abawala bana nga ye mubbo, nga kuliko Pius Sonko, Patron Nambatya, Precious Nabudya ne Petrina Lutaaya, nga mukyala muyimbi, mukyala mufumbo, nga mukyala designer oba atunda engoye, ayagala nnyo ebintu by'okwedesigninga, nga bamulaba abeera nnyo smart, mukyala business woman. Nga omukyala oyo azaalibwa Masaka era nga yazaalibwa mu mwaka gwa 1987, ng'essaawa zino alina emyaka 35, nga yazaalibwa omukyala omugenzi Nambalirwa Christine, nga mukyala oyo yali azaalibwa Mpigi Katende era nga gye yaziikibwa, era nga yagenda okufa nga mukyala honorable Irene Namatovu ali mu P5, nga omukyala oyo yali mukyala mukubi w'amatafaali, nga yalinga abeera Mukono gye yagakubiranga amatafaali. N'azaalibwa omwami Nsamba Peter nga naye mugenzi, nga yali azaalibwa Kiyebe Kannabuleme Kyotera Masaka, ng'omwami oyo gye yali azaalwa era bwe buzaalibwa omukyala oyo Irene Namatovu, nga maama we yabazaala abaana 3, taata we n'abazaala abaana 7. Nga obulamu bwe ng'akula, taata we yali yayawukana ne maama we, ne babeerako ne step mother awe Makerere, Kivulu, Kagugube we baabeeranga. Then mu P3 n'agenda n'atandika okubeera e Mukono ne maama we, eyo gye baakubiranga amabulooka. Maama we yafa ng'ali mu P5 n'akomawo e Makerere wa kitaawe, naye nga yasomeranga ku Sentinu wa Mawagali wa Antoni. Bwe yavaayo maama we ng'amaze okufa, najja n'asomera ku Bati Valley Primary School, n'asomera ku Kampala Student Center. Then senior 4 n'agitulira ku Progressive e Kajansi, naye nga center yali ku Kololo High gye yabeeranga atuulira ebibuuzo bye. Obulamu yayita mu bulamu bwa kunyigirizibwa nnyo, era nga ffenna bwe tukimanyi nti omwana yenna bw'akula nga talina bazadde bamuzaala, nga bonna bamaze okufa, ayita mu bulamu obwa okunyigirizibwa ennyo. Nga tuzzeeko emabega katono, mbagambye nti maama we yafa ng'ali mu P5, taata we n'afa ng'ali mu senior 4, naye nga ekitone kye eky'okuyimba yakitandika ali mu primary, ng'ayagala nnyo okuyimba era yasomerako ne ku bassary, nga mami asasulako ekitundu, nga n'essomero limusasulirako ekitundu olw'okubeera nti yalina talent ey'okuyimba, kuzina, ebyo byonna ku ssomero nga bamwagala nnyo. Era okuyimba okwa ddala kati kwaliko
yakutandika ali mu senior theory, yakutandika atya, yali ku ssomero n'atoroka n'agenda ku Bati Valley Theatre n'asaba okuyingira Diamond Production. Kuba we yagenda ku Bati Valley Theatre yasangayo omukyala Mariam Ndagire n'amusaba abeere ng'amuyingizamu ekyo kibiina ekya Diamond Production. N'amusaba asooka aleete taata we ku office bayogere naye. Bwe yatuuka ewaka n'abuulira daddy amazima, n'amugamba nti daddy ntolose ku ssomero neŋŋenda ku kibiina neŋŋenda ku Bati Valley Theatre ne tukola auditions. Naye mbadde wakusatu mu baana 10 mbadde wakusatu, naye nsaba onzikirize mbeere nga nnyimba. Daddy n'amutuuza wansi n'amubuulirira ng'omuzadde nti wandisoose n'osoma ebyo n'obiraba oluvannyuma, naye ekikulu kya byonna daddy teyamumala mu maanyi, ne boogerezeganya ne bakkiriziganya asobole okubeera nga eri ku Bati Valley Theatre oba mu by'okuyimba, agendayo nga mu weekends, nga mu weekly days abeera ng'asoma. Daddy yagenda n'asinkana omukyala Mariam Ndagire ne boogereziganya ne bakwatagana, era omwana n'abeeranga omukyala Irene Namatovu n'abeeranga buli weekend agenda ne babeeranga batambuza kariya ye ng'ate mu weekly days bw'asoma. Ate neera eyo eyo yennyini gye yasisinkana omwami we Honorable Geoffrey Lutaaya, gye basisinkana bonna nga baagala okubeera nga bayimba, bonna nga baagala okuba nga bakuza kariya yaabwe ey'okubeera nga bayimba. Babeera bonna okumala emyaka ng'ena nga ba mukwano, nga Geoffrey Lutaaya nga mukwano nnyo gwa Irene Namatovu, era nga yamuyimbi yamuwandiikira n'ennyimba ze ezasooka. N'abeera nga amwagala nnyo, amusembeza nnyo mukwano gwe ow'okumpi, naye nga tebannaba kubeera nti bagattamu ekintu ekyo eky'omukwano eky'okubeera nga beeyagala. Bwe waayitawo emyaka ena, omwami Honorable Geoffrey Lutaaya kwe kwatulira omukyala oyo Irene Namatovu nga bw'amwagala. Irene Namatovu yasooka kugaana olw'ensonga, n'amugamba nti nina ebizibu byange olw'ensonga yali aviiriddwako bazadde be, taata waafudde, ali awaali londi, nga taagala kubeera ng'ayingira mu nsonga ng'ezo. Naye era abantu Katonda be yabatonda okubeera nti muli baakubeera wamu, ekiseera kyatuuka Irene n'amala nakkiriza ne batambuza omukwano gwabwe ne bayimba bonna ennyimba ng'omwami bw'awandiika, oluusi nga bakwatagana ne babeera nga bafaanaganya ebirowoozo, ne bajjamu oluyimba ne babeera nga batandika okuyimba. Era mu mwaka gwa 2011 baakola omukolo ogw'embaga ne bagenda ne babagatta, enanga essaawa zino bafumbo mu chaachi, bakimazeemu kati emyaka 8. Era kyawandiikibwa oba kalenda yaabwe baamyusanga buli nga 25 omwezi ogwa January babeera nga baweza oba beegattako omwaka mu bufumbo, ku bufumbo bwabwe obutukuvu. Bwe batwe bakwatagana era paka na kati isi bufumbo tebubadde bwangu okutwalizaamu, naddala mu kusookera Irene akyogera nti ebiseera ebisinga kavubuka awaganya abantu obeera nga naye tusobodde kwe controllinga, tewasooka kubeera bwangu, neeyebaza Katonda nti kati omwami yamala n'atereera, omwami kati baakwatagana, omukwano we guli mungi, tebakyalina na kimu kibataataaganya. Nakugerera olugero luno olw'Abaganda lwe bagera nti zikusooka ne zitakuva mabega, nti yesi byasooka ne bitaba birungi naye ate oluvannyuma byambala ne bitereera. Era ng'essaawa zino bali mu mukwano omungi, mu ssanyu eringi, mu kweyagala, tebalina na kimu kati kibasumbuwa. Tungera okubayozaayoza okubeera nti beeyongeddeko omwaka ku bufumbo bwabwe
obutukuvu. Happy anniversary, 8th anniversary, the Lutaayas. Webale kubira ngo chekumide kuluku extra, celebrity gospel. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Tewele abia notification bell. Nechi dada, tewele abia kubango commentinga, celebu wacho mlala. Boya gala tubirenga, tukuletera. Thank you.